Kwagala okusanyuka emirembe okugumiikiriza ekisa. Olina ebintu byonna ebyo sigenda kubiddamu naye biwulire by'olina okubeera nabyo by'olina okubala. Ekisa, obulungi, okukkiriza, obuwombeefu, okwegendereza, ku biringa ebyo tewali mateeka. Owulira ku biringa ebyo bw'obeera nabyo tewali ki? Mateeka kikoligo. Amateeka mugugu. Amateeka kyekitumenya. Kati bagamba weetikulo akagugu. Akagugu kajja olw'amateeka n'ebintu ebirala bingi. Kubanga atalina kagugu tabaako tteeka. Etteeka lijja gy'oli gwe tukutwala mu kkomera singa oli onootambulira mu kubba. Bw'oba toli mubbi, toli mumenyi w'amateeka, etteeka obeera wa ddembe gy'oli, toba na mugugu gwa tteeka. Terikumenya kubanga tolisobya. Oluganda lweru. Kati Bayibuli egambye nti mu biringa bino tewali ki? Teeka. Kitegeeza Bayibuli egamba nti agenda tujja mu mugugu gw'amateeka oba mu kikoligo ky'amateeka. Etteeka limenye etteeka mugugu. Kubanga buli lwotambulira mu bumenyi bw'amateeka mu bwononefu wabeerawo ekikumenyanga kyekyo. Buli kiseera oba ozizza omusango. Obeera mu musango. Kati agambye mu biringa ebyo tewali mateeka. Amina? Kati tutambule nga tuwulira ebibala ebyo nga bitambula bimeruka mu bulamu bwaffe. Tubiganye okubala, beera n'okwagala, beera n'ekisa, beera n'emirembe, yagala munno. Bw'ona omwagala ebirala tebijja kujja. Akaddakawo olunyiriri olunsomere. N'abo aba Kristo Yesu bakomerera omubiri wamu n'okukwatibwa n'okwegomba kwagwo. N'abo aba Kristo bakomerera omubiri wamu n'okwegomba kwagwo n'okukwatibwa kwagwo. Kati ekyo kye twetaaga. Batugambye tukkirize okwetikkula obugugu oba obugugu buno Mukama abututikkule. Kati tukkirize okukomerera omubiri. Tujja kuba tukkiriza okututikkula obugugu. Luganda lutuufu? Ndutereezezza munkubireko mu ngalo. Oluganda. Yeebazibwe Yesu. Nsaba Katonda atuwe omukisa ogw'enjawulo mu byonna ogw'okumumanya n'omwoyo wa Mukama atuule ku bulamu bwaffe. Tutambule nga tuliko enjawulo mu baamawanga nti tuli baana ba Katonda. Tutambule nga tuliko enjawulo mu famire zaffe. Batumanye otuule wali bamanyi nti oli mwana Katonda. Bayinza okulwawo okutegeera naye bujja kwetoloola buti bagane naye ono mulokole. Ono muki? Mulokole. Yimirira ku bigere ebyo. Twetaaga gwe Katonda w'amaanyi n'ow'ekisa. Weebala olw'ekigambo ky'oyogedde gye tuli. W'omukisa omwana oyo ow'obuwala, w'omukisa omwana oyo ow'obulenzi. Taata tusobole okutikkulwa, okuwewulwa, buli byonna ebizitowa ku bulamu bwaffe. Kitange leka amaaso gaffe ag'omwoyo gabikkuke. Tulabe ekyo ky'otayagala gye tuli, ekiri mu kkubo lyaffe. Omuntu waffe ow'omunda ayaayaane okutambulira mu magoba g'obutuukirivu. Ansavuwalenga bulijjo olw'okukola okwagala kwa Mukama. Tubeere ng'abaana bakusanyusa. Weebale kubanga okikola. Tubeere ennyumba y'Omwoyo Mutukuvu. Nsabira omuwala oyo, nsabira omukyala oyo, nsabira omulenzi oyo, nsabira omusajja oyo. Taata kubanga yazze ng'akwetaaga. Jangu otuule mu bulamu bwaffe. Omwoyo Mutukuvu jangu ofuge. Omwoyo Mutukuvu jangu otuluŋŋamye. Omwoyo Mutukuvu kwata emikono gyaffe. Omwoyo Mutukuvu wandika ekigambo nate ku bwenyi bwaffe. Erinnya lyo leka lisomebwe gye tuli nti tuli baana ba Katonda. Omwoyo agamba nti Abba Kitange atuule mu bulamu bwaffe. Era mpita ekisa ekyenjawulo Mukama eriwulisa kinoomu. Ekisa ekireeta okuwonyesebwa. Ekisa ekireeta okusumululwa. Eyazze ng'anyigirizibwa. Eyazze ng'alumisibwa. Eyazze ng'alina obukosefu. Njogera eri amaanyi amabi. Njogera eri emyoyo egirondola. Nti paka paniko.
buli ndwadde enjiragira okuva ku mubiri gwo kaakano. Omwoyo wa Mukama jangu tambule. Mukama ddamu ng'omuliro gwokya eri buli muntu ali mu kifo kino Mukama. N'abo abali mu kkubo abajja weebale kubanga okikola. Leka wabeerawo omukisa ogw'enjawulo Mukama ogw'ennyumba yo ogutambulira ku bwenyi bwaffe ku bulamu bwaffe. Gubeere mu nnyumba zaffe ne mu mirimu gyaffe. Era ne mu kaseera kano nsabira abalina ebiweebwayo, abalina